It is the final channel. Be in the know. Rema Namakula. Mbu. Bao kanyene manejawe Kayemba. Kayemba solo. Kayemba ono. Awade manejawa Rema okumale miaka. Musanfu kumunana. Musanfu kumunana. Jamazenga manejawa Rema. Na ye jevude kao. Ya ingira mbio bufuzi. Ni ye simba wo. Na wangula oba MP. Abata aliso kula irakati. Kachizibu nyo, MP okusigala kuwa manager buo muhimu. Because MP na yemi li mujimu yeyongede. Ateo no Kayemba solo, si MP choka. Wabula ate football agent, era atuza abasambi abenja ulo. Okufano mu Uganda. E Sweden, Switzerland, Vietnamu. Yona yona atuwala ya abazanyi. Nange na liyomu kwa abo beyari agendo kutunda. Just injury ya nemesa. Nafuna injury mu vivi. Nemberanga sisobola kugenda kukuba mupira na ye mwandi wadde munda bako mu Uganda Cranes ndoza bulijo mwebuza na iza nero obuviri obwo yi zisibo kuva dandi sita obupira nakukubira dala nyo kusomero ngabaline elinyale bampita lumu bali mpita muzeyi wange na gambo yo mwana anga sinze muzara muleto wange yenyini yi ne ye bwendo ne situndivwa no mpira nengu vako nenzira muziki nga mbutufu injari ndemese za no muziki na go neguwe rao sipaji wanaye mbonye mbonye nyo no muziki na go negue kwa tamu ningamba kali muziki wadewe kutemu kangende because nze change chakwa celebrity kangende mu entertainment ngende maulire entertainment mass communication the final channel ne kwa tamu mwebale nyondo kwa gala the final channel mwantasa Mwanta asizadala no kwa gala da final channel. Netufuna na award. Echo chikuru nyo. Echo kufuna award chikuru nyo. Na ye nga siga ambiwa. Omukulu ono Kayemba solo. Emu pibu koma ansimbi. Kuba Kayemba ndoza na yama soko. Kuba tanaba. Neba tandisi. Tuna kedo tuka ku Friday. Nga emu pi. Fully emu pi. Nga vude mu emu pi elect. Nga alikati full emu pi a representing abantu webu koma ansimbi. Nga mbutufu chitegeza, tasobola gatako bya mupira, agateko bwe mupi, agateko bwa manager omuyimbi, mpozi nga nabera just promoter, mungeri emu obendala, eyo muyimbi oyo. Rema Namakula, ege gagali munkubo. Manager Kayemba solo, tujja muno onyako abeko ne chatu gamba. Na yembu no, baya ukanye ku grounds nunji nyo, bakiriziganyiza nti kati obuvunanyizi wa gweyongo de ku manager, mbutufu kagenda awerezeko n'abalala. Kwa Rema abadde na ye miaka 8 plus, oba musambu plus. Kitegeeza, services akoledde Rema kwa Rema na ye si muyimbi mutono, muyimbi wa amaanyi nnyo okubeeranga yasobola okuyimirirawo mu bayimbi abasatu abo oba babiri. Najja n'abayingira mu Juliana, n'ayingira mu Bashiba, n'ayingira mu ba Irene Namubiru, n'ayimirira wa Mariam Ndagire. Kitegeeza manager Kayemba solo atadde mu nnyo era watu kidogo kwa ukananga buli omu. Afunye mumune, akasente ne kariya. Yonabyo na Kayemba solo, abikole derema. Nenga kati, bao kanyi. Mkwe yongera yo, kuno kosi kwa ukana, kukua atagana, wana mulenzi Jacob. Na yendo uza neba kansala wana atirokula ida. Kansala wachiso, na ye, yavude yo mbutufu, nara gensi nti, echana chwala chino chidorini, na sasira, chikola ku KFM. Ya chirimu achimiri demu chana chwale cho chinyirira figa ya were radara chinyirira era Jacobo ndoza wakute tali debo bi ali debo lonji nyo Jacobo ono amaze chisera nga talaga mukwano gwe talaga love ye mu bantu na yenga abantu babyogereyo Jacobo yali mugundi yali munasasira Jacobo bifananye ne bifuluma tutabitwala serious ndugambe labi ka photoshoot paka recently ku Sunday Jacobo ono weyagenze wa Bugembe nalagayo mwana muwala ono nti ye mukyala Bugembe sebo ye abeera na ba celebrity mu chachi Bugembe abeera nabo mu chachi mpola mpola awo kati weyalagidde nagamba nti yono abavubuka ne batandika it will end in tears ne Jacobo yabamanya dala mwe abanupu yabamanya era namanya nti no mwe abesonyiye abesonyiye so kumulundi guno Jacobo yafuddeyo nalaga omukyala ndowooza kintu kirungi nnyo jjukira Jacobo ono
akola ebintu ebya senga nono omukyala nakola akola ebintu bya kojja nono omukyala nakola ebintu bya senga kati ndoza omukwano gwabwe gwa kimemete ngira betegereza bulungi mu kifo kya nyini nga tweyongerayo Rasa abantu bamuvumye ne bamuleka muvumiro obuzibu bwavudde kuki obuzibu bwavudde kukozesa yunifoomu kyambalo ekifaanana ekyabasikaali oba abasituzi b'emirambo aba funeral service n'abeera nga yataddeyo n'alyamukko ku mapoozi ku social media ekitasanyusiza abantu nga balaba Rasa ono alabika yeeraga bwerazi naye ate neyeeragira mu yunifoomu ey'abasikaali aba funeral service webityo nga bagamba omugagga alinga eyayise vivi watandika okukolesa engoye wezi naye omugagga waddembe okukola kyayagala kuba ye mugagga ate era n'engoye okuzitunga si kyangu kyova olaba power couple ebadde ya Rema na Hamuza kati wetwongerako Rasa naye nga ajanjawaza ddaali ndowooza tumuleke anyumirwe njagala ndowoozayo ku story zino zitukoze esatu firini wanu ombuulire gwe ekintu okitegeera otya ekintu okirabye otya This is the final channel being the no I'm out. Dice on the beat. Olichimoli dinjichiyo. Olichimoli baby dinjichiyo. Olichimoli dinjichiyo. Olichimoli baby dinjichiyo. Hey, olichimoli dinjichiyo. Olichimoli baby dinjichiyo. Olichimoli Do they dance, girl? I said.